Pulezidenti Yoweri Museveni oluvannyuma lw'okukomekkereza okunoonya akalulu mu bitundu bya Ankole yatuuzizza olukungaana lw'abanamawulire mu maka ge e Lwakitula mu disitulikiti y'ekiruhura nga lw'omu ne mukyala we Janet Museveni. Museveni asinzidde eno n'ayogera ku kubbinkana kw'abo abali mu lwokaano okw'obwa pulezidenti okwali okulwokutaano. Akawungeezi ategeeza nti obutajja kubaganya ebirowoozo ne banne nti yakula amanyi dibeeti y'abaana b'amasomero. Empaka z'okugamba ege ekeri y'abaana b'amasomero mbwene ekyo mbe ntaka kyetegereza hati abantu abakuru abarikugamba ebikukwata ihanga kuzahonga muri nk'abaana b'ishomero. Museveni agasseeko nti era teyalina budde obw'okubbinkana ku bwolwokutaano yali bushenyi ng'asisinkana abalonzi be nga n'enkunga zyalina zaali nnyingi nkabanyine rwali zange ishatu omuri bushenyi. Museveni ategeeza nti yali tasobola kusazaamu pulogulaamu ze ziyali ategeezi atadde mu mpaka ez'okwogera. Enku yanje y'abantu y'emwaro ebiri mbwino abantu ngomba sijyeho nz'omu mpaka z'okugamba ndifuise rero nyetekatekere empaka nkabe empaka bona okubagira. Okubbinkana kuno kwali mu bavuganya bonna omusanvu okuli Dr. Kizza Besigye, Amama Mbabazi, Maureen Kyalya, Professor Financial Spera Muleba, Dr. Bedi Bwanika, Joseph Mabirizi ne Major Genubeni Biralo nga kwateekebwa Intelligence Council of Uganda ku Senate Hotel mu Kampala mwebayogerera ku nsonga ez'enjawulo. Museveni ayogedde ne ku nsonga z'okuzza obugabe mw'ategeereza nsi yalina okubuuza wabula abo bwagale balina okukikolako. Nemwe ninga okuzaabizira kwona tinkahurraga orukujya twahinguze kitenso tugarireho obubuga tinkakihurraga. Museveni era ayogedde ne ku nsonga endala omuli ne bana NRM abeesimbye okuba namunigina nti bwe bakikoze ku lwabo era ng'ekibiina tekibali mabega. Egyo discipline now they may not be necessary unless they are also sectarian unless they are both they are both in discipline and also sectarian. Museveni asuubiza n'okola ku nsonga za munnamawulire owa WBS Andrew Wangeya kuba yali DPC wa Kampala Joram Mutumwesigye omwaka oguwedde waya ku mutwe n'ategeeza nti agenda kuyambako mu kumujjanjaba. Who is he? His name is Andrew Lwanga. He's a former journalist with WBS television. Oh. Yeah. My staff, please, you follow up this one. No, I would want to support that person. Yes, thank you very much, Mr. President. Mu kiseera kino Lwanga yeetaaga emitwalo gya ddoola etaano okulongoosebwa enkizi. Nange mbadde neekumba okuddamu okubanga mu. Oluvannyuma Zeke Kasese n'akuba olukungaana gagadde. Asuubiza okusumusa ekitundu ekyo kifuulibwe ekibuga n'okubazimbira akatale ak'omulembe. I have no problem with that, but the city must be a city. We are going to build a market. In Kasese like we did in the Fort Portal. Abasubiza okubazimbira ebiro by'abasinyanzi ku Muganya Mwamba ogubatawaanya. River Nyamwamba which has been disturbing you, we are going to use it to make electricity. Tukalukolisaya erekola masanyarazi. And that program we shall ensure it has controlling the water. Habat Kavuma ne Ali Waso bakusakide guli ino. Rwabukede TV.